mmwanyi tugenda kubonaabona. Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga bino abyogedde asinziridde Ssange. Obwakabaka bwa Buganda okuva edda nedda nga tuyimiriddewo ku mmwanyi, era bwe nsija nga ntunula lijjo ly'abalamu nabaddikiyo mu Buddu nga ntambuza emmwanyi terimba. Okuzza Buganda ku ntikko tulina okuba abakozi n'okulwanirira ensonga Ssebasonga ettaano eza Buganda. Era bwe tutunuulira abagamba nti emmwanyi bagiwadde omuntu omu yaba agisolooza, zindabawo obunafu. Nga tunazza Buganda ku ntikko tulina okwekolerera okulima emmere emala. So nawe nsabira ababaka ensonga eyo mugisingibuke nnyo ekkuuli. Wano mu Buganda tebigenda kukola. Nze nzaalibwa mu Buddu, awo ab'omutima bammanyi. Ab'omutima gyemuli eyo. Jjajjaffe nze ne maama wange bwe twalimanga emmwanyi okugenda okukungula nga tusasula ne tukula nga tumanyi tuli bantu bakozi. Kale nno emmwanyi bongere ozirima.